Yesu Katonda akuddize ebibyo. Beesanyusa nnyo, beerokosa nnyo, beetwala nnyo makanisa, baagala nnyo, baagala Katonda. Katonda oyo gw'oyagala si bw'agala omuntu nti asuuliza n'akatuukiriza. Kye yakusuulizanga omwana olwaleero akunzigiramu ebirooto ebibi, akunzigiramu olugegera olubi, akunzigiramu endowooza ebi, akunzigiramu ekikolimo ekyo, akunzigiramu obutakuŋŋaana obwo. Ebibadde bikumala gw'amaanyi abikwangule kubanga yakufiira bwereere. Yuwandaga ekisolo yafiira mu nsonyi webaka wasasula ebbanja ebyali linemye Yesu ne tebajja kuwangula kubanga ndi wamu naawe. Inanowalizibwa abeera naawe buli ebikulwanyisa bikwekondako nga bikuwa. Nsomera olunyiri lwabiri mulimu owulira olunyiri olwo. Era ndikuwonya mu mukono gw'ababi. Ndikuwonya mu mukono gw'abaki? Gw'ababi. Ababi be baliwa? Abalogo. Abo abakugeyageya, abo batakwagaliza, abo abakubba, abo abakokolimira, abo abakusekerera, abo b'emikono gyaki? Gy'ababi. Agambye atya? Era ndikununula okukuggya mu mukono gw'ab'entiisa. Baani ab'entiisa abadde mu nnyumba yo? Waliwo abaali baatulanga bagamba abaana abo bonna kati baloge, teri ajja kukwata kasente. Ye n'abateekako eddogo ekika kyonna. Ogenda kwesanga ekika kyonna omuntu bw'aba agezaako okusituka oyo ng'akonera awo. Oyo bw'aba kubaako kyakwatako oyo ng'akoma awo. Bwe kituuka ku bakyala ng'afumbiddwa, afumbirwa mwami ow'ekika ekyo. Omwami ow'ekika ekyo tegenda kumukkirizanga kusaba. Ebyenda abirabanga biteega, ebyenda abirabanga bya lubaale, ebyenda abirabanga katemba, ebyenda abirabanga bya balalu. Era bw'obanga odduka ku sipiidi za mbwa, bw'otaba muntu alina mwoyo alemera ku ssaala, the spirit of limitation has power. Era wookoma. Bakoma kugamba bugambi abo omusajja yazaala abaana abalungi. Obulungi buyambaali. Buyamba kidomoole buli ayagala yatwala. Omukyala omulungi abeera mu mikono gya bbaawe. N'omwami omulungi bw'atyo. Gwe omwami gwamanya mukyala wo, n'omukyala yamanya omwami we. You're not for the universe. Abakyala b'ennaku zino bonna bakuuzi. Ekizibu wanoonyaamu abalina. Laba gye wanoonya mbi. Noonya oyo anaatuuka mu nsawo yo. Abakyala ne bw'obaba tebakkuta nedda wanoonya labo mbi. Noonya kwakkusa waliwo mwogenda okuwa capati akkute. Nawe omuwa capati agikukube. Eyo si labo yo. Kati wano watomera. Kyobala beera oyomba abakazi b'ennaku zino bonna babbi. Benzi. Oyo gwe wanoonya y'oyo. Bulinaku omukazi omusanze amanyidde kweriira nkoko omukyanga kumukene. Lwaki tomuleete n'amukukuba? Kati ekizibu kijja kuba kya mukazi kya mwami. Lebo nfu. Watomera. Watomera. Noonya ekikyo. Actually, mark this. Always form the husband you want to be with. Always make a wife you want to be with. Omukazi mufuula omukyala, omusajja omufuula omwami. Omwami oyo yagala abeera atya?
omukyalo oyagala abeera atya. Newoba tonnafumbirwa beera mu kifaananyi ekyo. Nze njagala kubeera mukyala wa buvunaanyizibwa, njagala kubeera mukyala weebwa ekitiibwa, njagala kubeera mukyala asaba, njagala kubeera mukyala ayagala Katonda. Y'omukyala oyo Katonda ajja kuyamba nga n'omwami gwe yakutondera ekyo kyayagala. Immediately the power of correlation positively will come to you. Ojja kufuna bufunyi omuntu oyo. Nosanga omuntu ali eyo ne bw'aba atambula olabira ddala omuntu eyaddiba. Nze ndeka ebyange byange. Tambulako ng'olaga nti you have future. Tambulako ng'olaga nti olina ki? Naye nze munda ebisadesade byonna byanyumirako dda. Nze ekyokudirira ddala ekikutabanja teweemanyi. Weefuula ekirungi ky'oli naye Katonda ajja kuyambirawo mu linnya erya Yesu. Be what you want to be. Yeah. Ate nzijukidde bingi. Naye kale Mukama atuyambe atuwe kisinga okubeera ekirungi mu linnya erya Yesu. Agambye nja bajjanga mu mikono gy'ababi era nja balokolanga okuva mu mikono gy'ab'entiisa. Olabanga tetugenda mu 3. Let me tell you, abaana abaagala lubaale batandise okutegeka ente. Nabawulidde nakunga 3 emabega bakuukiza ente enzungu ya bukadde 3,800 bagenda gisalira Masaka kika kyonna. 3 Mukama muterekedde ki? I'm just asking. Sigambye yogera, but I'm just nkugambye abantu babadde 3 ne bagenda gabula ekika kyonna. Ate n'abeeri nabo beetegese. Waliwo bagenda ogenda mayinja gali eyo. Agambye amayinja ge gaawula Buganda ne Bunyoro. Amayinja ago bagasamirirako saidi zeeyo. Okwata kweri eridde ekakiri eyo yoyo. Ekifo kyo kyerabidde. Bakyogedde bagambye fe tugenda eri nanti amaanyi gali awo. Bunyoro ne Buganda amaanyi gali mu makkati awo. Bwe tugenda okusalira ki? Bategese ente 6. Omwana wano ojja muwe ebbaaso giyeetegeke naye nga ne b'ekika kye nabo bali luddawa bo basamira ekika kivunnamire lubaale. Gw'ojja wano okusaba ekika kivunnamiraani bali batuteetemeka gweteeseyo 10,000. Nze Mukama zino zijja kukula omwaka kino ekisumuluzo paka nkitwala naye abantu bakutuzizzaako ente mmeka? You people ebintu bino byejogera biri mu mwoyo. Nsaba Mukama Katonda buli muntu alinnya wano amutwalenga mu byendaba amunyambire banne nga ajja kuba nkendezeza omugugu. Nze mpulira have a burden in the spirit. Mbalina abasajja ku kibuleka obadde ngenda bakubampi olabira ddala babuzabuza bantu. I think I have a problem. Nezo omusajja yandagira bwereere. Bwereere tebiri mu photocopy. Mu kikopi wagundi no. There is power in the blood. There is power in the blood. There is power in the blood. I'm saying there is power. Obe wa sitaani ebe wa Katonda. There is power in the blood. Waliyo kyegendereza muntu kwayimiriddewo no maama yayiwa omusaayi ogwobeere mulamu. Oli musasula ki? Maama yayiwa omusaayi obeerewo. Okimanyi nti wava mu musaayi. You to come to life. Some blood was powered. Osanga omwana anywa enjaga maama we n'amukuba emiggo. N'amuvuma. N'amulinnyako. N'amwekweka. N'atamuwa kitiibwa. Maama ne bw'aba akunyiizizza.
sirika ofuna akaddo kakkane ate omwetondere omuzadde tasobya gwe Katonda ajja kuba akuwa mukisa kyosonyiye eri onajja kuba kikusonyiwe tasobya ne waba akoze ebyenkanawa ate abo bafu babi nnyo basosola tebaagaliza ebyo tebatabaliza amaka g'abaana werekere naye omuzadde asigala muki ate tagulwa naye kyembadde nzija kiri kimu yayiwa omusaayi obeere mulamu. There is power in the blood. Abantu bategese ente 6 era ojja kulaba osabye essaalayo n'enkumi zo 3 mukabeera poloti yange omwaka guneeganye naye mutango kigwogiteeseeyo okuginunula amaanyi you people waliwo amaanyi golwana nago munsoma wali obadde ng'olina olina ekintu kyoyayanja kyewegomba nekikulemeddeawo kale kino mbadde ngenda kikwatako nekiremeddewa omanyi amaanyi agaba gakituddeko omanyi buli kyoyagala kiri mikono gy'omulabe naye n'okimujjako ng'osaaga. Please, there is a sacrifice. Waliwo omutango ate kankubuulire kasita okutegeera n'okukuba ne kufukamira ebisigadde bijja kugobereranga bugoberezi. Waliwo emugenda okutandika ng'okufuna nga n'okubisabira tobisabidde naye nga just Katonda abikuwa buwi kubanga oli musika. There is power in the blood. Abantu beetegekera kusaddaaka ate ne mu bika byammwe buli ali wano kikwate n'ekyange nga bwekiri. Tamanyize saala gyensoba kyennaku kubanga omwaka gugwako omwaka ogujja abo batandika dde okuwonga ewa lubaale. Omwaka ogujja bajjajja nsaba ekika kyange nsaba kino na kino olaba basaba. That's why we dream books nabumaliriza fonna wabutono nnyo kuba nabo babuseera nkola bingi ate byonna byetaaga sente buyinza obutabamala but just get 2,000 and begin planning for next year. Olado weyawule its power of separation be disconnected gamba kituufu gye bali olede bateesa ebyeri ne nange olede eteesa kino guno omwaka ogutandika neeyama mu maaso g'Omukama. I'll be in your house. Nja kubeera mu nnyumba yo. Olaba nga bw'oba otandise okusaasaanya netiwaaka owanga ate mugamba abaana bonna batuvunnamire ate nga mpulira yagamba ajja kubeeranga mu nnyumba ya Katonda ate ng'asaba Katonda oli. Ate ekyo mukikoze mutya ekiba musabize nga bagamba nedda ente tezimaze mwongereyo ente gwe ng'okiremerako ogenda wa kati omanyi oba oyagala abantu bonna bavunnamire lubaale wammwe leeta akaana kosooka okuzaala tatandise muyingirire olugweno ng'ofukamira Mukama sijja kuvanga mu nnyumba yo ekyobaga naye omanyi singa oleeta mukazi w'oyo kyosaba kijja kutuukirira gweno ng'ogamba Mukama siva mu nnyumba yo ekivamu oli musabize nga mugamba naye omanyi ekigendo tuwangulira gwe mwennyini gwe gweteekeddwa okusaddaaka tomuwangudde lemerako n'ekigendo ekyokudduka mu linnya erya Yesu lemerako ojja kulaba omulabe ng'akudduka. I'm telling you naye byosalamu era n'ozuukira luli n'ofa era n'ozuukira luli n'ofa gundi abantu bakutuuzaako ente 6 omanyi kafe kye musaayi gw'ente 6 gwenne wandeetera enkoko yange ngeyasiribya gyandeetedde okutuubutu okw'ente kusaanyawo omusaayi gw'enkoko eyo nga tunateekawo kibumba na bigulu bitungo biki ebyo nente ebirala entungo enange ebbingi tonateekawo bisambi omusaayi gwayo gwaweddewo dde. People, let me tell you, Katonda omuwangayo omutango mugambe Mukama
Let me tell leka mbabireko ebintu ebyo bimwetaaga okumanya. Katonda bw'aba akuwa ebintu ebimu bangako ennamba z'okwata. The God of 7 kwata ebbaasa yo teeka emitwe omusanvu. Mukama, this is a spirit of completion. Teekamu 8 1 over 7 eyise mu 7 is a new beginning. Mukama, this is a new beginning. Kwata emitwalo 3 Mukama, you are God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. You are 3 in 1 Mukama. May you share this as I share with you. Tomalangaga bino bitwala mukatoliki ojja kubugaga bw'Omukama wange nze nangaggawaza owaayo kikatoliki